Atuli ku Ugandan lifestyle mujye baleko jemu kwa saganya kansubire mu bulungi mujye baleko bulamu bugamba chi mbavuza ko ne batumira ko Rose Construction tukubyo kuzimba kuziro musavuna na munana tena munya savu mchenda muta mbera ngo connecting ala bompola mpola bajja kubanga ndakutusa ko ebintu kwatagana okuzimba plans za mayi mane bidala byonna mu mpola mpola njagala ntandikire ko wa katandikire ko Evelyn Lagu Evelyn Lagu oluvannyuma lw'akaseera akawanvu ng'afunye music break, music break eyo yava ku bulwadde obadde nga omubaja omuluma jukira amaze ebbanga mulwadde almost 6 to 1 year nga mulwadde era ng'abuze mpaka gy'oli abalamu balamu ne President Museveni bwe bavaayo ne bamuyimiriramu ne bamuteeka mu ddwaliro n'afuna obujjanjabi bulungi era okugenda okumaliriza ng'akomyo. So Evelyn Lagu ono wetwogera kati alabika ng'ali mu kaweefube okuza music career ye ku waguru okudamu abere ole stag mwali mumanyi okudamu imbe music we atambule okudda music ademu imbe dewa limeku bwo kigana Evelyn Lagu bwati ku kusalo ne rebranding era kyo sizye linyali erimanyikidwa ngira Evelyn Lagu ne yetuma Evelyn Love omunezo ko buzalwachi avude kulya Evelyn Lagu ngabe kala kalombolo mboka ka Buganda bane Uganda nti bwo fumbirwa omusajja in most of the times erinnya ly'omusajja litumibwa omukyala nga bw'olaba Rebecca Jingo yayagaliranga Isabirye yegattako ka Rebecca Jingo Isabirye nga bw'olaba ono omukyala wa Queen TV Farida yayagalira Sali Umar nga tanamufera yeyitanga Sali Farida nakazibwe Sali obwekitegeera bwe batyo bajja bagagattako ekasafumbirwa erinnya ly'omusajja we aligatta ku ki kumanya ge kana Evelyn okwo yali yafuna ono mwana amanya ga matofu ye Evelyn Nakabira bwe yali yafuna omusajja oli omusudani Tony Lagu bwatyo olw'okumukono gwali mungi yetuuma Lagu then oluvannyuma ne baawukana naye nnyo olwokuba nti lyali mulese ku sini lyatukutte lyatumanyidde erinnya lyasigalawo era nitumanya nga tumanyi nti Evelyn ye Lagu abasinga obungi okujjako abaali bakyali nti Lagu yali bbaawe bwati olw'okuba nti omukwano gwaggwawo embeera yatabuka kwe kusala wakyuse ekigambo Lagu akyeggyeko kibanga tekikyamutambulirako era ne yeetuuma Evelyn Love bwati wali mukubanga aletenkanya okulabika nda ddengu n'omuwala ono muyimbi muzanyi wa firimu yali ngaazanya nabano baddena n'abatanzi mwa romantic naye ndozi obulwadde obwo bwe bamumuzzaamuko naye nga filimu zeza singoma eta kusini n'obuyimba bwo bwali obutaali bungi ni wangwali atukeseera n'agwa bwagwa n'abeera nga musicali tasobola ku takyatambula ng'ali awo era okutuuka okulwala okwagala almost okufa ndoza kyava ku mmere abwavu era bwe yafuna treatment yaliko sente obulamu ne bukyuka n'ateerera n'addawo so bwana bakomyewo bannayuganda mumuwagire mu supporting for reason being nti she deserves it maybe